ebikwatagana ku mukutu ebisingo bitegeera abasera mbayagala dogubba naye nga balinga abagamba omukulu w'amasekka agamba kikkaluuma fatuwa gy'osooka okufulumya ku sala ya mukweso ogimanyi wallahi nawulira essanyu ng'obisomesanga Kaluuma Hassan Kaluuma Nabwino owandiika fatuwa eriko pages ndowoozanga mmeka page nga bbiri oba ssatu ng'ensomesa gy'esomesa mu bwino omwereere oluvannyuma ate obaba obabaaki n'ofulumya gufatuwa ogufuuga oba muruji a busalaamu kweesa mbu allah agikkiriza mbu akuwamu n'empeera mbu n'emirimu gy'emirala wallahi tekiriiko bujulizi okugyako kubanga gufatuwa ogwo gukontana n'obujulizi obutuufu teina mmanya asobola kubyogera bw'atyo nakusabayo manya ombu ati yakubula n'osala magezi mbu ongobe mbu omukutu ogubbe mbu ogoddize mbu osomesezeeko ebifa ku majinni nga bw'olangirako ebitabo byo obulyazaamaanyi obw'ekinnanfuusi ogutima ogw'ekikhawariji olina ogutima oguvundu nga bwe mbyogera sibirumamu kubanga simanyi mu siraamu ayinza kukola bye wakola gwe ne Sheikh Fahad Kalungi ogwo gubidaamu mugutandise Uganda terigo binyonnyola naye waba mukaafu okujja nga basalira omusango bangi bajula na kaava sajja ne bakubako omukutu gwo ne bagubbira ddala naye bane mwina agatima sibirumamu kubanga aha kati nkuwane bulungi n'obubbi ofunde anze nkwatulira kituufu oli mubbi muli babbi mwabba omukutu gwange alkitaabu wassunna tushhidu llaha rabbi mwagubba ne mungoba ne bannange betwatandika nabo omukutu ogwo Kaluuma ayina ensomesa ekikhawariji kyakulema okuleetako obukakafu kale katukirize nti mukhawariji ate Ismail Kakande ate Musa Katende tulaba obubbi bwammwe nga wongera baswaza nabo bayina ensomesa ekikhawariji nagamba yeetayo omusomo gwange gumu bwe guti wallahi kyakulema bannange seeka الله اكبر من ايات المنافقين واذا خاصم فجرا توكا انا مكاتيني او مسرغا بوينو ديتا بوينو وليتا كنيونيولا ديتا بوينو وليتا كنيونيولا نغامبا ايتا يومانيو موسمسانغا غو ولغينا كويتا الباني نو موايريزا نو متمريرا اومانيو كوتمريرا بماني نو كاكا نكو عبد الكريم نو متمريرا بسمانا اين حديث يمو ايرا اين كتابو شي رياض الصالحين مسمى حديث النفو ng'erijjako omumanyi gwemutemerera nga mulamu n'omutemerera nga mufu enswera ekwagala nze nagamba nja bigamba ate sinaba bwembigamba abasiraamu bonna mu nsi yonna ndi kubaga fayiro ya musango gwo ngenda kukuloopa mu ofiisi z'obusiraamu zonna mu Uganda emu ku emu gwensinga wano nga tulumba ofiisi endala bwekiba kyetagisa mu kkooti ya ggwanga era ngenda kutwalayo onsinga oba nkusinge naye nga gw'omukutu ogwange guteekwa okunzirira oba oyagala oba toyagala nsaba allah akikulageko nti Kaluuma tali mu babbibwa ne biggweraawo olw'ensonga nze seegomba kwekiika mu kkubo lirya kuyingira jjana yaumal qiyama njagala kwekiika mu kkubo ly'omululu omululu gwe gweyagala okukola ku mukutu gwange gwo ngenda gukulemesa gulina okudda mu mikono emituufu nga tonnafa oba oyagala oba toyagala kale kagambe lwampaka kubanga ebyemirembe tobitegeera ojiikira kulayira na kwegaana assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد معاشر المؤمنين فحياكم الله وبياكم
وحفظكم الله ورعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم وتقبل منا جميعا صالح الأعمال إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، أول ما نبدأ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير، ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى. ثم يبزع الله تبارك وتعالى نين انتك ازو وقلو. ثم يبزع الله تبارك وتعالى على نعمه تطرة كبيانجري بيجين دي رابيات قبيرة ظاهرة وباطنة موبي بلا بواكو نبي تلا بواكو نزيزاكو كسبع الله تبارك وتعالى بانجل ينا ببير له السيبين جلا نيميرين بنوكساس لكم بك محمد صلى الله عليه وآله وسلم المبعوث بشيرا ونذيرا. الله قويتت ميرانجا بشيرا مسنسا أتيرا جموانا واتو متيسة تصب واجتبع الله سبحانه وتعالى إبان قالوا الناه السيه إبين قراه نيمرين بنوكساس لكم بك محمد صلى الله عليه وآله وسلم سلمك ويكبر زنموي أبالونج قبل الجوك بيرانجا تتيا واجتبع الله تبارك وتعالى وبنيني بوكبيرانجا تمتيا. فتلك وصية الله تيشلامك واجتبع الله سبحانه وتعالى وصى بها الأولين والآخرين. يا شرام إلى الله تبارك وتعالى أبالي و ربيري بدير وفنا بجين رسين بايو تمويق إلى الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتقين. أتفليك موابو أبا متيا إلى تغو كلونغو سنبوان غازو تسكازي زايو. أبيبتي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نبي قامبو بمولدكم تاندكوا يفرما متوندو يو هداه الله. تشماني أبيبتي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبع الله تبارك وتعالى بكومي إن كل يو اجتبع الله تبارك وتعالى قديما وحديثا إبان قال ينا لبير له كبير أنت الله عز وجل أبيران قاتاسة أبكترزة أبيران قا الله سبحانه وتعالى ألواني لذا أبكترزة مومبيرا ينع الله تبارك وتعالى جابيرا أسزيو وكبيرا أنت ربنا سبحانه المولى يضب ويدافع عن الذين آمنوا الله عز وجل أجياء انزلوا نو كبيرا أنت أبوب النابلونغو سجاري الله تبارك وتعالى أبكوما وكبيرا أنت واجتبوا الله سبحانه وتعالى أبجيكو إبيبيرا ببكا سوكير الدوا. ولذا نولو إمبيري فانقنا كوبيتو يالين كوليرا إيابو أبكيرزا أبكبو واجتبوا الله سبحانه وتعالى نابو النابا قبيريرا أبكبو واجتبوا الله عز وجل وكبيرا أنتي ببناني زبوا أبوابوي وكبيرا أنتي بتاسا ekitiibwa okulwanirira obulungi bwabeera bamanyi ku baganda baabwe abo. Wakitiibwa Allah subhanahu wataala yatugamba fi kitaabihi alaziz inna allaha yudaafiu an allaziina aamanu inna allaha yudaafiu an allaziina aamanu. Wakitiibwa Allah subhanahu wataala yudaafiu an allaziina aamanu الله آتاسة الله ألواني للا الله أجا إنزلو نكو كوابو بنا أبكرزة إن الله لا يحب كل خوان كفور. الله سبحانه وتعالى تيقلب الياك الله عز وجل تيقلب أنتو بكون فنيا تيقلب أنتو بوان فنيا. الله سبحانه وتعالى أببير منبير يكسو كدلا aga gambo aga tali galunja genyi nyalwa
eri abantu abamanyikiddwa ko kuberanga mwana wattu balimu obulungi baliko obunywevu ba beranti batu seddini owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bamanyikiddwa ko kuberanti basomesa balungamya abantu eri tauhid والسنه والى منهج القويم الى معايه عند الوجتب الله سبحانه وتعالى نالغا انكم كيرو ايابو بنا ابيرانتي موانا واتو بكا كانيا نو كفولا نو كاسو كيري بيغامبو ايبيو ابيتالي بيتوفو ايبيو ابيرمو او كفولا ابدا ومانيك الدواكو ابولونج الله بيالي اتنيو نولا في صورة براه يقام الله سبحانه وتعالى ننينيسي الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. الله عز وجل في هذه الآية المباركة الكريمة مؤاية يوجتب الله سبحانه وتعالى يليات لغا امبيرا ايابا نافوسا باليو مبوانغازي نكو تسيري چومبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم نغبك زاكو كسكي تريرا نوكو بيرا نغبك نيوغيرا ابالي ابكيرزا ابالي كل سجيرون بك صلى الله عليه وسلم ngabageza ko kubera ngabati obola nokuwewula embera za bwezirimo okugondera Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe tuulidde omuddono byageza ko kubera nga ayolekereza mukadde waffe Abu Najiba nabala baganda bafamanyikiddwa ko kubera nga naam batu sobulunje eri abaddu nokubalungamya eri eddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga mwana wattu sinsonga ndala wabula kwe kubera nti ye kyekyo kyalowooza mu bwongo bwe n'ekyo kyayina mu mutima gwe kyalabanga kye kituufu awamu n'okubeera nti byayogera la risa laha wala rijula laha tebiina mutwe na magulu. Tukimanya ab'ebitiibwa barakallahu fiikum fakullu man salaka hadha almaslak yenna atambulira mu mbeera efaanaganako bwetyo أبير أنك فقد وقع في كبير من الكبائر أبا قد مچنيني مويبي بنيني إيبيو الله سبحانه وتعالى حذر عباده الله عز وجل بي أبير أنك عزيز أبد نأمبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم بي أبير أنك يوزا وبتي أبير أنك يوزا أمي إكوم توفانا غناكم مبيرا إيو نغا إفلما ممغاندا وفويو والعياذ بالله ونسأل الله العفو والعافية. فلا يعقل تشين ذا كجمجز أقوم توماني كدوا أكبر أنت يياندي بدي ألونغم يا أبانتو أيري أبلونغم يياندي بدي أجزا كوكبر أنت يا وبلا يياندي بدي أجزا كوكبر أنت يجين درزا ما يلفظ من قولي بياجند وكبير أنجا إيسا كلوري ميروه نيولو كبير أنتي. فهذا الرجل مسكين ومدويو موانا واتو أعزه شيطانه ستاني يبير أنجا إملاقانتي يويشتلو يويشتيبوا ناتوكو كبير أنتي اتهم الشيخ بالسرقة ناتوكو كبير أنتي أكسوكير الشيخ أبو نجيب حفظه الله تعالى ورعاه إيشو كبير أنت مبي نينغا ما ذنبه دل حقيقة أو ككسا إيشو مكسوكير دا إيشو كميتا أو مبي إيشو توكو كبير أنت أو كانغا بيدا نو كبير أنت أو ككنيالا نو توكا نو كبير أنت ويفولانغا موانا واتو أولابا أوليواجتال أوليما وقالي نو كبير أنت أوغامبا noyo gera nga weka ngabiriza nga bolaga obuvumu bolaganti fa anta shujaun batalun olimuzira mbojja mutwala mu makoti nga omuwawabira naam mbu okubera nti yabba omukutugo wonawo osobola okugenda wala hawla wala quwwata illa billah wallahi
embere fanagana ko bwecho yewunyisa ngebyo byogera notuka nokubera ngo bisasanya ala attawasil alijtimai kumitimbagane ejigatta abantu ji emikutu ejibera nti jimugatta abantu nga yembere fanagana ko bwecho jo sasanya nobera nti la tastahi tokwatibwa nsonyi mukubera nti mukadde waffe n'emyaka gyayina tomulekedde yadde n'akatiibwa waliyadu billah wanasalu llaha lafu alafiya nga wamaa alasaf alshadid ekisinga okubeera nga kyekyembi ng'era kyannaku nti fahatha alhal embeera efaanaganako bweti nti dhananna twalina oba olyawo essuubi wa husunu dhan bil ikhwa au bi ikhwanina nga tulina okulowooza okulungi mu baganda baffe basajja bakulu abawangaalidde mu umma nti oba olyawo kale katubalowooleze kirungi nti oba olyawo bayinza okubeera nti naam babeera nga bagezaako okukugamba nti ya akhi owange muganda wange taaddab taaddab beera nga munnange obeeramu ko n'empisa ez'obuntu beera nga mwana wattu weekuba mu kifuba kye olabe ebigambo by'ogenda okuyisa ku lulimiro ng'obyolekeza musajja mukulu mukadde waffe sheekh ow'ekitiibwa hafidhahu llah gwe tusaba allah subhanahu wataala amukuume era amufuule wa mugaso n'abalala abali ku bunywevu abali ku nkola entuufu bwe kibeera nga mwana wattu tosobodde kumulekera yadde n'akatiibwa nga osigala nga yembeera bwekyo bwefaanagana ne watabeerawo mbeera yonna eteekebbwawo okubeera nti okomebwako kale oba olyawo lino eddoboozi kalituuke eriibe erisobola okubeera nga lituukako abaddu bakutegeere nti la khayra fiik toliimu yadde n'akalungi bw'obeera nga la tuwakkiru lkabiir tosobola la tahtarim man huwa akbar minnak bw'obanga tosobola kubeera nti owaamu ekitiibwa ku mukadde waffe maa ilmihi ne ilmu gyayina wa maa fadlih n'obulungi obumamanyikiddwako okutuuka okubeera ng'omutyoboola ng'olinga atyoboola katabaniiko amma ana nze mu mbeera efaanaganako bwekyo wa maa hatha yuhzinuni nga ennakuwaza wallahi la astatiic sisobola kubeera nga nsirika mbeere nga ndaba embeera efaanaganako bwetyo etambula man anta gwani okutuuka okubeera ng'okkakkanya sheekhi atambudde akuliridde emyaka n'obulungi obumumanyikiddwako n'otuka okumukkakkanya olw'okuba oyina akasimu oddagy ozze mu bisenge byo n'olikoodinga n'otuka okubeera ng'okkakkanya omuwalimu n'obulungi obumumanyikiddwako n'ekitiibwa kye ne ilimu ye n'abaana baalina otuuke okubeera ng'omuyisa bootyo olw'okubeera nti ye kye yasomesa kyakakasa nti eyo bwe kityo bwe kifaanagana ng'era eyo ye mawukifu ey'aba ulama baffe ku nsonga ey'omuntu asaala essola nga mukweyesa nti fasalaatuhu sahiiha maa al ithmi essola y'entuufu newankubadde alina ezzambiri ery'okukweyesa wa hatha huwa mawukifuna eyo yennyimira yaffe era ekyo kyekigambo kyaffe qabila man qabil warafada man rafad akyaniriza akyaniriza ayagala agaane bw'obanga totebenkera n'ekyo tetulina kyakkuwa kirala kisinga ku ekyo era tetulina ddagala lyo okuggyako hawan yani obwagazi bw'omwoyo gwo bwe bukutawaanya n'okuba nga fa anta atifi emotions zikutawaanya mwana wattu ziba kubeera nti si awatif emotions ezikutawaana zezikutawaanya rubama qabilt wandibadde oyaniriza amazima agakuteereddwa ku mmeeza oba agakutegeezeddwa ebbanga lyonna naye olw'okubeera nti tajawazta alhaddi ya akhi osusse ekkomo n'otuuka okubeera nti baganda baffe abakusinga n'emyaka abakusinga n'erimu tokyabalaba mukabuntu katukikuwe mu mbeera efaanaganako bweti okubeera nti naruddu alaik okulaga nti falaisa hakadha talibu lilm talibu lilmu bwati sibwafaanagana wa daaciya ila llahi aza wajal omuntu akowoola abadde okubazza eri allah subhanahu wataala wa ila lhaqi lmubiin n'okubazza eri amazima ago ameeyolefu
tafanagananga mu mbeera gye weeyisaamu waliyadu billah ونسأل الله العفو والعافية ربما سكت عنك نعم بدو بوليا ونسلك نعم والله فلا يجوز هذا تقواني دكو بير أنتو سري كيروح لوانسونغ أنت تجاوزت الحد موانا وات أوسس سي ووان دي كومي مكو بير أنت بكدب في بتوه چتيبوا بتوماني موبولونج أتنغ توينا سونغ ينجو بلانغ أنغ يا مزيمة okujjako obalanga kubeera nti tebakkaanya naawe kwekyo ky'otembeeta ekizuule ekyawukana n'ennyimira ey'abamanyi baffe abalungi abeesimbu mu ddiini y'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan aqulu kama qala Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu wa rida amanyikiddwa nti sahaba wa mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam مكسيرا بقريش وبابي رانغا او بلابي بوابي بونج قولا وفعلا مبيغامبو بيابي بباكا سوكي رانغو مبكا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نوكو بي رانغا بمككنيا فعلا مبيكولوا بيابي بيالي بيالي مو بيالي بكسا مبكا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهكذا نبا الصحابة بيالي نابو جاتو كوكو بي رانغا كنمي زابي انجوجي kuitake bigambe ebirimu okukakkanya n'okuvvoola n'okuvuma mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa min dhimnihim mubakafa abo mukaseera ako mwalimu eyamanyikiddwa nga Abu Sufyan yavvoola mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam n'amuvuma newankubadde abakuraishi baalinga bamukubira emizira nga bamulaba wa kitalo wa kitiibwa hadith wala haraj nga muganda baffe bayinza okweraba nti yasinga tegeera olw'okubeera nti yajilis amama aljihaz atula maaso ga kompyuta we ga kompyuta ye n'anyiga byanyize ne babimuleetera ku kompyuta oba ku monita n'abijjawo n'abitwala n'abinyonnyola abantu ku ntegeera ye etali ku bujulizi bwennyini n'agezaako okulaga nti bwe bujulizi naye ala ghairi fahmi salafi lumma etali ku ntegeere yaabo abasalafu abaatukulembera. Kaakati Abu Sufyan bw'ayogera byayogera ebyalimu okukkakkanya omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam bassahaba baali mubo mwalimu abatasobola kugumiikiriza mbeera eyo etambule mwe mwali sahaba ayitibwa Hassanu ibun Thabitin radiyallahu anhu wa arda yabeeranga amugamba namugamba hajawta muhammadan wagezezzaako okuvvoola n'okasuukirira n'ovuma omubaka sallallahu alaihi wasallam ne watabeera yasobola kukuba ku mukono naye naamugamba fa ajabtu anhu nze omubaka sallallahu alaihi wasallam ngenda kumwanukulira era sijja kusirika wa inda llahi fi dhaaka aljaza naye kino nkakasa Allah subhanahu wa ta'ala ajja kituwaamu empeera oba ajja kukimpaamu empeera oba Allah subhanahu wa ta'ala kino akyaniriza era akisanyukira okutaasa omubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba hajawta muhammadan wagezezzaako okuvvoola n'olengeza n'owewula omubaka sallallahu alaihi wasallam naye nga barran hanifan gukkakkanya obulungi bwamujjula yajjulamu obulungi hanifan ali ku nkola nkenenule entukuvu ey'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala rasula llahi yombaka wa Allah Allah azza wa jalla gwe yatuma mutuma okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala shimatuhu lwafa ebitende ebimwetoloddemu shimatuhu lwafa ebitendo ebyetololedde mubaka sallallahu alaihi wasallam mwebyo ebitendo mulimu alwafa okubeera nti omubaka sallallahu alaihi wasallam mwesimbu tumumanyimu mubaka sallallahu alaihi wasallam obwesimbu obwerufu n'obulambulukufu fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi muhammadin minkum wafa ila akhiri kalamihi era bwe kibeera nti bwe kityo abeere kitange abeere taatawe kakibeere kitiibwa ekyange nja kukiwaayo oba bulamu bwange kubuwaayo
mukubera anti intasa ekitiibwa ekyombaka sallallahu alaihi wasallam amakulu obulamu obwange ekitiibwa ekyange sibikulu kukutasa ekitiibwa kyombaka sallallahu alaihi wasallam walihada aqul li hadha arrajul kyekimu kyeŋŋamba nti bwe kibeera nti naam tewali yasobola kubeera ng'akugambako ku mbeera efaanaganako bw'etyo ogutali mulundi gumu egitali mirundi ebiri egitali mirundi esatu nga bw'otyo bozze oyimirira gy'oyimiridde neweekukuma gye weekukumye n'otandika okuweereza bwodiyo n'okasuka n'okasuka ng'okasuukirira sheekhe mu kisenge kye n'okasuukirira n'abaala mu bisenge byabwe n'otakoma ku ekyo n'omutumira n'omutumira nga omulango obwemage n'omubeera nti omuwagikako n'okumwambaza ogugambo ogufaanaganako bwe gutyo sheekhe waffe okumuyita nti mubbi n'abalala baganda baffe n'obayita nti babbi babba omukutugo nga wallahi allazi la ilaha ghayru awamu n'okubeera nti olayira erinnya ly'oweekitiibwa allah subhanahu wata'ala ala alkadhibi ku bulimba nga tewaliwo mukutugo gwe bagubba nga bakugamba bakulumirwa mu mbeera ey'obwasse uganda n'obeera nga oganywa okwaniriza weewogomedde mu kimu n'oteekawo by'oteese tukugamba nti akhi lkarim intabih wandibadde ozuukuka afiq min sakaratik n'ova mu ttamiro ly'olimu erya hawa n'odda engulu n'okomawo ku istiqaama n'obeera nti mwana wattu ekkubo ly'okwata togenda kubeera nti olifunamu bulungi bonna okugyako okubeera nti mwana wattu likoolekeza ewazibu ennyo bw'obeera nga teweenenyereza eri allah subhanahu wata'ala n'okumawo ku kituufu n'otakoma ku ekyo nga totunuulidde baganda baffe bokka ku levo ey'eggwanga lyaffe n'otuuka n'okubeera nga weemamalika ku baulama n'otuuka okubeera nti owewula olengeza fataawa zaabwe ennungi abaddu ze baganyulwamu fataawa z'abaulama baffe eziyimiridde ku bujulizi n'otuuka okulaga nti fataawa z'abamashaikhi baffe abalungi omuli ibunu uthaymin rahimahullahu ta'ala omuli ibunu baaz rahimahullahu ta'ala ne baulama abaala n'otuuka okubalaba ng'ekitagasa olw'okubeera nti fataawa zaabwe naddala eziteebera mu layini eyo yennyini eyawukana n'ensomesayo ggwe oba n'entegeerayo ennema olaba nga fataawa zaabwe tezituukiridde obiyita bifatuwa fatuwa n'otuuka n'okubeera nti obyambaza ekinnya ekyababuze nti ezo futuwa z'abamurujia n'olayirako n'erinnya ly'oweekitiibwa allah subhanahu wata'ala iwallah olaba nga ddala levo kooli bw'otyo bw'ogwanidde okufaanagana katukujjukize ekigambo kya imaamu malik ibn dinar rahimahu llahu ta'ala yagamba nti kafa bilmar'i sharran kimalira omuntu kimalira omuddu okubeera nti akoze ekibi kya mulundi gumu kyokka kimalira kafa bilmar'i sharran alla yakuna saalihan kimalira omuntu okubeera nti akoze ensonga egi envundu egi emu yokka tekimwetaagisa kukola bingi ng'ekyo kyennyini kyokola ng'ekyo kyennyini kyokola akhi lkarim ekyokutuuka okubeera nti okasuukira sheekh fulani n'omuyita nti oli mubbi olina ogutima gundi olina kino ekyo kyokka dhulman mu buli azaamaanya n'ogattako n'omulala n'otakoma ku ekyo n'ogenda kuba alulama alkibar arrasikhun nabo n'obakasuukirira kubanga bw'oyita fatuwa zaabwe nti ziri kino n'oziziringa n'ozikanyuga baulama abeesimbu zino fatuwa teziva mu bbanga ziva kuba kitegeeza nabo oba batwaliddemu ekyo kyokka kyokola ekifaanaganako bwe kityo naam singa obadde okikoze k'omu yekka ahwan naye atali omu abatali babiri iyadan billah ya akhi
إلى أين تذهب؟ وجه يلكرا وجه يلكرا والله نخشى عليك نخشى عليك تينا أكتيرا كوغوي بنا تتويوغيرا وابلو بلومب تكويناكو نغتواغلو كوميو وتنضم على قافلة وبرينتي نعم ويغتا موانا واتكوابو بغاندا بفاباليكو بلونج ولمكسيغالا مبانغا kubanga bona sigala wika atenga tusigaddena kumazima oyinza okusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga waliyo ebitali birungi oyinza okukomekerera nga mwana watu wejjusiza ekyo si kye twagala yagamba Malik bin Dinar tikafa bil mar'i sharran kikumalira gwe yenna Allah gwasobozesa eddoboozi lino erikutuukako bobera nga yentambula gyotambula mwe ya muganda waffe nga bwotyo bwofaanagana oyimirira gyoyimiridde kimanye nti ekyo kyokka kikumalira kafa bil mar'i sharran ekyo kyokka kikumalira ekyo kyokola eyembeera envundu eyenyinyola bwobeera nga yokka gyoyina ne bwonaalongoosa okufaanagana kutyayagamba Imamu Malik bin Dinar ti kafa bil mar'i sharran kikumalira ekyo kyokka ألا يكون صالحا وكبير أنت ومزوك فول مموابا بمانيك الدواك وكلونغو سيري الله وهو يقع في الصالحين لماذا؟ ولو كبير أنت وقوى نوك نجلا نوك فولا نوك لينجزا أبدا بمانيك الدواك وبلونج أبمانيك الدواك وبلونج أبالك نقول انتوف أبالي على الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة أبتا أمبولي لكم تجيري القرآن للسنة أبتا أمبولي لكم القرآن للسنة كون تجيرا إيابا بلونغو فاباتو كلين بيرا بوبيرا نغا نعم أغزا كوكو بيرا انتي بو ككنيا نوتان دي كوكو بالي انجزا نوتان دي كوكو بيرا انتي التوم باليوينا لكتوسو كو بيرا انتي توشابالا بمكابونتو olokuba baawukanye ku ntegeera eyiyo envundu bagivumirira n'okulaga nti eyo tebeeranga ku ntegeera y'abasalafu n'otuuka okubeera nti obakasuukiira ebigambo ebifaanaganako obwe bityo ekyo kyokka kimala okukufulumya mwaba abalongoofu ewa Allah subhanahu wataala nga togenda kusangayo kalungi yagamba Abdullahi ibnu lmubarak ahad aimma assalaf omu ku basalafu abamanyikiddwa Abdullah ibn mubarak يقام بأنت من استخف بالعلماء من استخف بالعلماء ومنتو ينا وولا ومنتو ينا رينجزا ومنتو ينا استلول لمروي ومني ذهبت آخرته ذهبت آخرته انكمريروي أبا مزوكو بيرانجا جتوندا ومن استخف بالأمراء ومن استخف بالأمراء ذهب دنياه أتبقى كتانا نوتاندي كوكو غيرا كوبا كورين بزي أبو أبو السلام نوتاندي كوكو بو غيرا كو ندى كتشتوتي نويا سانغو لغانغا ببولي ومزيرا بي وو إلا ذهبت دنياه الدنيا وجتونزي ومن استخف بالإخوان ذهبت مروءته أتبو ككن يبغان دبو أبابو لجو أبتاليب والم وانا واتو امبيرازو وبيرا ناوي كنيني وككنيزا وروي عن أحمد يعني الإمام أحمد رحمه الله تعالى تقامبو تجي وكو إمام أحمد يقامب أنت لحوم العلماء مسمومة لحوم العلماء مسمومة وإنما يا بوالم بطوا من شمها مريضة ينا وكتان دناجي كوم بكو أما زوك بيران تياكوم بيكتوا ينا من شمها مريضة ينا وكتان دنابيران تي نعم أكسو أكولي دي ينا وكتان دا natandika okuwunyiriza akasukaayo maridha otandika okulwala otandika okulwala Uganda waffe yatandikiriza mpola
ngageza ako okulaga natandika okukakkanya mpola bifatwa bya ulama bifatwa bya ulama nkusomera hadith nkusomera aya nkusomera hadith tombolja bifatwa bya ulama izo bifatwa bifatwa yatandika mpola tima gwagenda gulwala mpola olairo tachi aina mu yaddene ensonyi okubeera nti ba ibn baz tabalabao kujjake ekigambo nga kizenga kiri mu laini ye jayagala وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين قال الله يغامب وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين بكيبيرانتي آي زي وبيكي غامبو بيكي جانغا نعم شيري مويكي شيري متماغوي أو أجاكو بيرانتي أكوبا سيموكيتي أجاكوبا سيموكيتي أكاكاسي أو أوليينغا نعم يهي رابينغا يوويكي تالو كوانغا تيزينغا تيتيبيرا ملايني ينيني جايا غالا بكي جانغا kitebedde mu mbeera ndala nga kimumegga awagamba nedda temubitegedde bubi nedda kino mu mbeera efaanaganako bwetyo kati fahadha huwa maslakuhu yentambula ya muganda waffe oyo hadahu llah yagamba imamu ahmadi nti waman akalaha mat bwekakutanda n'olya ennyama ey'abawalimu amakulu n'otandika okubakkakkanya okubageyengula n'otandika okubavvoola notandika okubalaga abo abayimiriddeko obulungamu obwabaddu fabihudaahum muqtadi Allah bayisirizaako obulungamu abawaayo ebiseera byabwe abeerekereza ne baleka duniya bafeeyo mu kubeera nti abantu bategeera okwawula Allah subhanahu wa ta'ala abaddu beekwata ku nkola z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam novaayo notandika okubalaga nti abo bisasiro agwategeera wahakadha yagamba nti obwo maze okufa ebigambo byetumaliriza nabyo barakallahu fikum yagamba zaidu ibn sinani al asadi yagamba idha kana talibu al ilmi qabla an yata'allama mas'alatan fi ddin yata'allamu al waqi'ata fi nnasi ata yuflih okibeera nti omuyizi eyandibadde atuula wansi mu kusoma irimu aginnyonnyoka agikenkukemu n'ategeera amasaaili ensonga z'eddiini idha kaana taalibu al ilmi qabla an yata'allama mas'alatan fi ddiini okibeera nti omuyizi amanyikiddwako okubeera nti oba omuyizi anoonya irimu atannabana kubeera nga yeetengerera mu irimu agwanidde okubeera nti naam atuula wansi bamunnyonnyole bamuteekululira ebintu bamubangule bw'abeera nga tannaba na kubeera nti atuula wansi abbinkira mu irimu tannaba kubeera nti agaziwa mu miryango oba mu nsonga ennene mu ddiini abeera nti abuukidde n'alippira mbeera ya kubeera nti alwaqi'a fi nnaasi okiwulidde ومن باب أولى العلماء ناتانديكو كبير أنتي باتانديسو كبوكي لابي وماني وكبالا قانتي أبو نبوبا أنت نين كلا يابا زكير كارينج فانا قانا كبويت نين كلا يابا خوارج وكلا قانتي با علماء نغوي بابا كسوكي نبا قانبا أنتي علماء الحيض علماء الحيض والنفاس علماء السلاطين وهكذا ngane muganda waffe bwabe tambula ye bwekyo bwefaanagana okulaga nti ba ibn Uthaymin ba ibn Bazi gafatuwa gaabwe si nsonga nava kwabo bakibar najja ku levo yaffe ye Uganda n'alaga abadde bamanyikiddwako mu kubeera nti bakoze kye bakoze biaunihi tabarak wa ta'ala mu kubassara abantu n'okubeera nti bafaayo okutegeeza abantu al aqida assahiha والمنهج الصحيح القويم وكل قانتي أبو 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 واتبير أنتي الطريق بويتو كاكتو يو متى يفلح دلوا قندو كبير أنتي أونا إلا الدونا مصوبير مو كبير أنتي أينو تا قندو كجيا نغا ومن عجب العجاب تيو نساكم الدويو والله إبانغاليونا n'ensonga gyatembeeta n'eminaakasha gy'abaddemu alabanga empunzika yaayo
empunzika yeminakashejo mbo awamno okubera anti baamu wa fursa yeyiti dabo bayagala berenga bebalamula nakomekera ngera alabantu tebalamudde kakotyo yafanagana ko bwatyo miskin tayinza tumalira budde kubanga tewali wo kyagenda kwaniriza okujjako ekyo ekituukagana n'ekyo ekiri fi nafsi mutima gwe olw'obwagazi bw'alina mutima gwe bwayagala nti abantu nabo bwe bateekeddwa okubeera nti batambula nabo waliyadu billah ونسأل الله لف العافية إذا يا شباب ويا طلبة العلم الله الله في العلماء تتعلم ومن الله أعرف قدركم فمن اللي بزف وبرانق الله سبحانه وتعالى والوابد بيسك لم يكف أولا تشمني نعم نقابد ومن يكدوك وبرونج entambula yaabwe ebbanga lyonna bamanyikiddwako okubeera nti bali ku al Qur'an wa sunna wa ala fahmi salafi al umma yani al manhaj salafi nga bali ku nkola ey'abasalaf nga mwana watto ebbanga lyonna eyo yembeera gye bamanyikiddwako tewaliwo woogenda basanga nga balimu embeera eyakamunguluze naam abaddu abo wallahi la budda an narifa qadrahum tugwani dokubera anti tuba wa levo yabwe wanunzila manazilahum tubateke mu bifo byabwe embeere efanagana kubweti efuluma muddo oyo naba mufanagana eyo sinkola wana watto yabasalaf era bobanga gyotambuza akhil karim kimanye nti ekkubo lyoba okutte terina gye ligenda kutwala okujjako mukubeera nti mukufaafaganirwa maaso g'oweekitiibwa allah subhanahu wataala saba allah kuwa salamatu sadr ekifuba nga kigazi omuddu bw'abeera ng'akusinga ng'akutuusizzaako entegeera ey'abasalafu akhil karim yaniriza sheikh salih ali sheikh yagamba ti fala tahsad man huwa ahfadu mink leka kukwatibwa nsaala olw'okuba waliwo allah gwagguliddewo nga yamuwa okukwata ebintu okusinga ku ggwe au alam mink obanga alirako eddaala lyakusingako mu kumanya mu kutegeera eddiini ow'ekitiibwa allah subhanahu wataala au anfa liibaadi mink oba okubeera nti allah subhanahu wataala yamuwa okubeera nti kuyayisirizzaako abadde okubeera nti yani bategeera ekituufu nga mukadde waffe abu najiba mukubeera nti allah subhanahu wataala yamuggulirawo wa usuluubu embeera ze n'amakubo gatuusizaamu n'okuwandiika ku ebitabo wa hakatha أخي الكريم لا تحسد تولي وشكوات سانسالة فاعرف فضله من يأبلونجي الله سبحانه وتعالى ويمقل له وسبع الله سبحانه وتعالى أبلونجي ألموك ممفولي لكيمو وهكذا هكذا كان السلف والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سب الله سبحانه وتعالى أتنيرز على الكتاب والسنة وعلى فهم سلف الأمة أتنيرز القرآن والسنة نكون تجري يا بابا لونغو فابات كلين بلا بلونغو مصبع الله سبحانه وتعالى إلى كوابي لا تتلى ميقير الله عز وجل أتتاسو كوبك وكتم بكميو mubikemo ebitusoomooza musaba allah subhanahu wataala atunywereze ku mazima ebbanga lyonna nahuwa waliyu dhalika walqadiru alayhi wabaraka llahu fikum jazakum llahu khairan wafaqana llahu jamian lima yuhibu